Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyaiti YouTube channel yaffe. Olunaku lwaleero njagadde mbalage eddagala lino liyitibwa mukasa. Mukasa abeera n'akamuli bwe katyo ate obukoola bubeera bwakula bwe butyo, ayitibwa mukasa. Mukasa ono mulungi nnyo mu abakyala, abaana abawala, agenda bayamba ku nsonga y'okukyalira ensiko. Beera ng'oteekako obuntu bwobwo osobola okukozesa eddagala lino lyetuyita mukasa. Mukasa ono osobola omugattako eddagala lyetuyita namirembe, nga bw'olaba oyo ayitibwa namirembe ate ono n'ayitibwa mukasa nga bw'omulaba. Eddagala lino erya mukasa wamu ne namirembe bigenda kuyamba ku nsonga y'okukyalira ensiko, okuteekako abalongo, okulootya. Beera ng'ofuna obukoola ku mukasa, funako obukoola bwe buti, funako akakoola bwe buti, funako obukoola nga buwerako. Ne ku namirembe nakwo ofuneko obukoola nga bw'olaba bw'oti, olaba. Kati obukoola buno beera ng'obuyingira mu ngalo. Gatta obukoola bwa mukasa ogatteko n'obukoola bwa namirembe, bugatte mu ngalo, beera ng'obuyenga. Bw'omala bino by'oyenze bino, funa obiwummuza, beera nga weeteekateeka, beera ng'okwata mu bino nga bw'osika. Abalongo bo bagenda kuvaayo bulungi nnyo. Mukasa onaagattamu namirembe, bigenda kuyamba ku nsonga eyo ey'okusika abalongo. Naye ng'ekikulu kya byonna gwe abeera asika olina okuba nga kyokola okitegeera bulungi nnyo. Abalongo babeera bajja kuvaayo kubajjukira gwe asika ye gwe abaleetera okukona, ye gwe abaleetera okulemera ewamu, era ye gwe ajja ozireetera okubeera nga zivaayo bulungi nnyo. Ekyo njagadde obeere ng'okimanya. Kati bw'oba ogenda kusika, obudde bw'olina okusikirako obudde bw'okumakya obwo bulungi nnyo, nga wakazuukuka ne weeteekateeka bulungi, osobola okubeera ng'otandika okusika abalongo, baba bajja kuvaayo bulungi nnyo. Obudde bw'okumakya bulungi nnyo. Kyekyo kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okukunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0777873401 yeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyaiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi. Mweraba.